Saka tuwalo mkisa guno kubanga tuwa kulisayo. Yona jamutambuli dona kuruwalero. Atusu vila nti ulichumi chitambu devulonji. Atenga namwe jemuli mulibulonji. Abali mchisibo. Baganda bafe mwena mwena. Aba isiramu. Aba katulichi. Aba Church of Uganda. Esizo neno. Yona. Aba ntubali mchisibo. Sibuli omonta asiba. Lwansonge muwe ndala. Abasiba mwena, etuba galize chisibu echirunji. Oyo yenna aina katodo kubanga te. Asibu lulo ya yasibye, munange chokola chamanyi nyo. Era tugamba nti mukama Katonda akudizewo mu bungi. Oyo atasobodde kusiba this time, tomanya luluddako alisiba. Ninga munange jitambudde jitia. Eranga, olwaleero zigenze zijeyo jobadde. Weziba ziganye. Si enkomerero tugamba nti munange ekikulu mukama kuwadde obulamu olwaleero bigaana naye olw'enkya luyinza okuba olulungi ate n'ofunamu so ebityo tugamba nti munange beera mugumiikiriza buli kimu kijja kuba nga kitambula nga bw'okyagala naye nga amawulire gali mangi nnyonyini ddala era nga mbagamba nti mwe mutuule mukkalire nga bulijjo ndubawe Mwana muwala Lillian Mbabazi, former Blue 3 star, iranga yali mukyala wa Muze Radio. Essa weno wetuogerera, ebibya si birungi, omukyala ono, sigwe mulundi ogusoose. Last year, twamulabako mawulire, era nakola headlines, ku media houses z'enjawulo, nakola headlines, wano ku Facebook, ku mikutu ku mitimbagano. Nga bagamba nti saa yonna bandi musuulira ebintu ebweru. Simanya omakati ekyaliwo oba yagezaako kyeyagezaako oba n'asasulayoko awo simanyi. Ne tulowooza nti oba oli awo biwedde. Engambo ne ziyitingana nti olinga we yabadde bba nti naye baatuuka relationship n'ekola ki oba ne bafunamu obuzibu mbu kati oli kwe kumwekyusiza namugamba sasula ssente. Kati ya osama nyechariwo. Na yesa wenu wetu ogerira. Lillian Mbabazi. Era bandi musulire binti ebweru. Oba checho. Bandi pundikira mukoti. Amauli ya gagambanti. Bamu wade na kukumi. Abinga sasude banja li bamu banja. Banja li ya renti no. Obukade kumi na mukag. Point two. Ze sente ze babanja mwana muwala Lillian Mbabazi. Nga womanyi ebintu bya music. Olusi byekyanga. Ate nga wetumanyi nti abantu bano Blue 3 Stars. Bwe bamala ne ba splittinga. Ne ba goinga solo. Ebintu abamu tebyabatambulira bulungi. Omuntu gwe ndaba asobodde okuba successful. Ye mukyala amanyiddwa nga Cinderella baby. Oyo. The king herself. Ya sobodo okubanga ekintu akola ki akyekuumiramu era ye asobodo okubanga mutuufu ne sawa ya kakati ndoza inzi okubanga ali bulungi naye bana ababiri bambi basitwagolinze omukyala Lillian Mbabazi n'omukyala oli Jack Chandiru bo basitwagolinze nnyo ebintu bibadde up and down badde mu ups and downs kwegamba ne bafuna challenges ezamaanyi sobote basode kwekuumira ki kwe kumira music oba oli awo okubanga bamufuna mungu munabo oli former Bruthista. So munange sawa ne wetogera oba federation yenavayo kubanga etaasa osimanyi oba bajja kwata kabbo abasonda basondeko osimanyi naye nga embeera sinunje. Javuddeko anino bakola concert nga we bali abasatu the former Bruthista. Bakola concert mwemwali ono betuogera ko Lillian Mbabazi mwemwali Jack Chandiru ne King the King herself Cinderella baby yalimo e concert yeyo abamu bagamba nti yali successful nawa osimanyi oba sente ze bajjamu bakola batya bebamanyi naye nga ebizibu ebizimu mwana muwala Lillian Mbabazi byeyongera buli lukya Reyongera buli lukya. Ekibuuzo ekyebuuzibwa kituufu bwe boogera oba propaganda.
Chitufu mwami oli na nyini nyumba simanyi oba mwami oba mchala ni yeye olugambo lugamba nti mwami. Ntimbu baso kani babera mu relationship na mulekere nyumba nti gwegira ngobera mu kubwerere nti naye mbwe ebintu ebyatuuka ndowooza ne bafuna misunderstandings katimbo mwami namugamba alina okusasula essente zonna. So ebintu bwe bityo si birungi naye ngajjukira Lillian alina abaana b'omugenzi. Awo simanyi kyo lwaki tebamuleka oba oliawo n'agenda mu nyumba y'omugenzi n'abeera omu. Awo simanyi munnange njogeddeko bwogezi siri wa luganda lw'omugenzi simulinaako ki. Naye mbadde neebuuzaako bwebuuza nti oba oliawo bandimulese n'asitula abaana n'agenda mu nyumba y'omugenzi kubanga omugenzi yafa nga muzaddemu abaana babiri ow'obulenzi n'ow'obuwala. Obolyawo kinzo kyandibadde nga kiyambako awo simanyi oba ennyumba yo yakola bagimaliriza awo simanyi oba tenagwa bulungi oba yaggwa awo simanyi naye nga amawulire agali eyo bambi si malungi eri muyimbi waffe Lillian Mbabazi. Sekiddako awo simanyi oba tujja kuddamu kola headline nga bali mu kkooti awo simanyi oba tujja kuddamu tukola amawulire ng'ate nga bamusuulidde ebintu ebweru awo simanyi naye nga bambi mawulire si malungi agava esaidi zeyo. Mukama ino kubanga ingira watase. Oba oli abayimbi banne. Oba mikwano gy'omugenzi Moze Radio awo simanyi. Nejjukira nti omugenzi Moze Radio yagenda okufa nga baayawukana ne Lillian. Era Lillian yakyogera wali mbe nti ye baali bamaze bbanga nga baayawukana. Naye kino tekijjawo nti alina abaana b'omugenzi. Omugenzi yamulekera abaana babiri ow'obuwala n'ow'obulenzi. Ndowooza ekyo kiba kikola ki kimuwa enkizo y'okubanga oba kiba kimuwa beetu y'okubanga abeera mu nyumba eri n'abaana. Awo simanyi munnange nga weŋŋambye nti siri wa Luganda wa famire eri ey'omugenzi Moze Radio naye just njogerako bwogezi ŋŋanze nti oba oliawo singa kyandibadde we kityo ne bamuwa ennyumba n'abeeramu n'abaana b'omugenzi. Naye ekyo nakyo kiri nze wendi amawulire njja kubanga nga bawera njja kubanga nga batuusaako. Gwekole kinu kyomu subscribinga ku channel yaffe ringing that notification bell sharinga likinga ssaako n'okubanga leka comment yo ebisigadde buterevu. Amawulire njja kubanga nga kuwera njja kubanga nga kwongera tujja kubanga tufollowinga emboozi y'omwana muwala Lillian egwetya n'afundikira etya anaamalako federation yegamba ki alimu federation oba nedda waliwo ogundi tuyina federation tuyina neuma tuyina federation neuma bo bagamba ki ku nsonga eno ey'omwana muwala Lillian Mbabazi ye mu federation mwali oba muuma mwali. Awo simanyi n'ekirungi nti wuma ekulemberwa oli former Bruce Lee star munne the king herself Cinderella baby. So awo simanyi ekinaddako oba bagenda kubanga bakimaliriza batya oba bamuyirawo omubiri bamusondere awo simanyi naye nga bambi amawulire agaveeyo si malungi n'akamu.